Omukazi ayendedde mu bufumbo n'akuba bbaka lyonso. Kookiraba okunsuulawo emyezi 3. Mbugodde wayo seke nga nze bwe mbona. Ate bw'olina omusaayi. Shira. Minisita Mutuuza asitukiddemu okutaasa omukyala eyagobwa bba mu nju babaggalidde ebweru. Tukubye kodi teri atwanukura kati agenda kukoza ne gavumenti. Wanga gavumenti yetegenda okutwala omusango guno. Mpulira ng'olwedde mmaze okufuna emirembe n'obwenkanya. Pulezidenti Museveni aguddewo ebbanguliro ly'ebyemikono e Mubende n'alabula abalemesa bonna basome. Empaka z'omulimi asinga 225 zitongozeddwa omubaka wa Budaaki n'atukooneramu. Muli ku mulamwa. Kale bannaye ennyongera okubaaniriza n'okubeebaza okusalawo TV y'omuntu wa bulijjo. Bwe tweyongerayo omukazi akubye ebbaka lyonso ne yeewaana nga bwe yayendera mu bufumbo. Era nti kigwanidde omusajja ono naye awulire bwe kibeera kiruma. Omukazi anenya bba okumuleka mu nnyumba okumala emyezi 3 n'asiisira ku mirimu gye e Sudan. Bino byonna biri mu town ye Nazigo mu disitulikiti eye Kayunga. Era omusasi waffe emboozi eno kagikutuuseeko mu bujjufu bwayo. Kyagabadde okasoma emyaka 3 abulidde bba Fred Bule emyaka 37 nti okufuna omusajja yakikola mu bugenderevu mu ngeri yakumwesasuza nti era ayagala awulire bwe kiruma. Ono akudaalidde bba nti yali yayita bbeeyi nnene. naye ogenda bulirira ninga nawe obufumbo bwakulema sisobola olaba oyo omusajja gwagambayababeranga naye omwana muto nemuleka nomuyinza nze nali nsinga okukwagala naawe okimanyi gye wakama okunyigiriza nange nondetera okukukyawa ate nekukyayira ddala gwe wanyigiriza okutuuka ku ssa ly'okukukyawa. Kayaga agamba nti okufuna omusajja kyaddirira Bavule okumuleka mu nnyumba okumala emyezi 3 ng'obuvunaanyizibwa tabutuukiriza n'asiisira e Sudaani gye yali akolera. yakagifuna kati ng'avuddewo abo abaana ababadde nga bamala n'emyezi nga tebamanya kitaawe. yali ankubiddeko naŋŋamba ti ssente zituweddeko ez'okukozesa ogwo omwezi gwaŋŋamba nze bamanyi omukazi alina ki edduuka akola limukola ki namukola edduuka nze alisasula omwezi. Bano bamaze emyaka 10 mu bufumbo ne bazaala n'abaana 3 okuleba emyaka 9 emyaka 5 n'emyaka 3. Bano tubasanze mu ofiisi ya Collins Kafeero w'amaka abaana n'eddembe ly'obuntu. Kayaga gye yatutte ensonga nga yemulugunya nti Babule amukugira okudda maka mweyanooba okulaba abaana. omanyi nti abaana musasiramu nga olwomulaba yanzitidde sente namukola edduuka lya miliyoni lyasuula lya miliyoni 25 ewange mukuvaawo yasitula sente tewazitwala tiwatwala dola zange Kayaga agambye nti mu bbanga ery'emyezi 3 nga Bule abadde yeegiriisa n'abakazi abalala ate nga naye muntu alina omusaayi bwe kufuna ya namukakkanya ebirowoozo. Omukazi yenna oba omuntu yenna ategeera osavaivingira okiwulira kati bw'oli oyagala mbunkole nti mbugodde wayo seke nga nze bwe mbona ate bw'olina omusaayi. Shira. Agamba yasibamu ebibye n'amutwalawo lw'abaana n'abaleka mu nju ya kitaabwe. Kati Bule asimbye Nakakongo nti kikafuwe Kayaga okutwala abaana ew'omusajja omulala wabula bw'aba ayagala abalabirire gye babeera kubanga tewali yamugoba. Abaana tasobola kugenda n'abaana bange okusinziira ku bikola byakola ki byakola. Ono mutamiivu anywa bugi mwenge asiba mu bbaala n'omukazi asuula abaana abanŋambwa
nze yakuzimba okutuuka nze yakujja wamwe mukazi wamwe nze kwogera byenembwa Kafeera aganya kya mukazi okutwala abaana nti kubanga niwe yali agenda yabaleka wama wasula w'abaana ono naye yalibadde atambula gage naye omusajja olwokuba yalabirira abaana n'abaana bo n'amalawo ne wiiki n'atambula nabo okutuuka gye buli eno kitegeeza omusajja alina abaana abo agamba nti webanga nsonga yakubalabirira bateekeddwa okubalabirira nga bali wa kitaabwe oba ewa jjajjaabwe abaana babeere emikono gyani gya kitaabwe byonna oba biku oba kiki butaasa biki empale ku buta babeere awo Sawulo w'okulira yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Ate yo nga tuvuddeyo minisita omubeezi ow'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo alagidde poliisi okukwata Ssemaka eyagobye mukyala we nga kimuteekako nti yatabuka omutwe. Kiddiridde omukyalo ono okwekubira enduulu eri ab'obuyinza ng'agamba nti ayambibwe kubanga omwami amugobaganya. Minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo abitaddemu engato okugenda mu Kinoonya zone Masanafu okutaasa omukyala Dorothy Namugiro yagobaganyizibwa bba Kizito Ssengubo maka ge baazimba bombi. Kiri ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde ogadali kunfu okulaga emboozi ng'abakyala ku kyalo kino beemuluguja olw'engirisa engoba yagoba omukyala munnaabwe w'empeta bwe bamaze emyaka 9 nga kimusako nti yalwala omutwe. Abaana bana n'omwami we gano ge maka gaabwe yamugoba n'amutwala n'ebutabika muyita mulalu abamu tetuyambiddwa tetufunye bwogero naye tuvuddeyo ku lulwe. Minisita Mutuuzo ogendayo kyava ku bakyala bano okulajanira Ssaabaminisita Rubira Nabbanja atase mukyala munnaabwe naye atumye Mutuuzo. bamukuba ebiyiso ebutabika nga si mulalu olwabbaawo okuwaayo ssente. Mwami Museveni tuyambe Nabbanja tuyambe gavumenti abakyala tuli mu bikulu w'abasajja. Mutuuzo awerekeddwako Kamisona Minisitule Nanjira Nakafeero abasinkanye Namugiro amaka gy'abadde akumibwa era ngo nayogedde engeri gy'azatulugunyizibwamu bba nga n'ekisinga okumuma yakimuteekako nti yatabuka omutwe. Kati oba kutuusa butabika tebakuganya kunnyonnyola gwali mulundi gwakubiri nga ntwalayo ogezaako okunnyonnyola bannaye byamaka nze siri mulalu nga bakukasuka eri muwodi nga batandika biiso nampeke ate bw'oba bikola ng'oli mulamu bikudda mijingo omubiri gwo gwasooka nali ngongobadde maswa kutuula. Agamba nti ekimuluma nga butakkirizibwa kutuuka maka ku butalaba ku baana be n'okuba nti asuzibwa busuzibwa. Yagenda kwero sinayi n'aripootinga kati ng'abuuza taata we maama ali ludda wa taata we ng'agamba genda okola emirimu gy'otonduulira. Kati omukyala we yaddamu kuyita omuwala nti maama akomyewo ayagala kwogera naye okusima omwana gwe kugamba kwegayiridde tosaako mami kumanya nti ndi wano kuba saagala mami akyawe naye ddadi ajja kunzita bw'anaategeera nti njogedde naani nemmanyi. Amutegeeza nga bwe kubira endulu mu bantu n'ebitongole ebitali bimu wabula n'okusa kati tannafuna bwenkanya. Kitani yakola kumpi simumanyi linnya naye feesi nkola ki ngimanyi. Kati dokitayo ng'agamba bwe naddamu musisinkana olunaku lwe yansiiba nti njagala tuyite n'abakyala n'omwana kubanga omusajja ono alabika aliko ekikyala alina kyayisaawo naye nabyo byakomaawo tebaddamu kukola esimu. Minisita Mutuuzo asinkanya akicuka ekyalo Kinoonya ne bamubulira ku butakkaanya bw'ababiri abo. Byonna ebigenda mu maaso si ebikulembedde twakulembera ne tumutuusako oli Kampala mu ofiisi y'amaka ne tumutuusa mu Justice Center fe obusobozi bwaffe. Minisita agenzeeko ne ku nnyumba evuddeko Lumanywera ng'asanze geeti nsibe ne kufulo ng'akanze kukunkuna nga buterere. Kitegerekese nti munda mubaddemu abakuumi naye ne bagaana okugulawo. Tujja kukoza kati agenda kukoza ne gavumenti kubanga gavumenti yetegenda okutwala omusango guno. Ejja gavumenti ejja kuweerereza omukyalo ono omusajja nga bwe yeewozaako kubanga omukyala yaloopye okutuusa bwe tunaafunye obwenkanya. Ategeeza nga batandise kafuba okunoonya Ssengoba okujjaweze ku bunnambirira alagidde poliisi emunoonye embaleetere. Bakakasa nti ajja kufuna obwenkanya. Era njagala kubasiima abakyala abakinoonya mumanyi okunoonyereza. Mumanyi okulwanirako bannammwe olutalo abadde takyasobola kwerwanira olutalo mwena mumutuuse okumulwanira olutalo. Oba otulugunyizibwa beera kuwekubire ku nduulu
kubanga bwoba teweekubidde enduulu terajja kumanya ki kyoyitamu ate era tojja kuyambibwa nga minisita waffe bwatugambye. Abakyala bafukamidde okwebaza minisita Mutuzi ne Ssaabaminisita Nabbanja. Yena Mugiro Musenyi yebaza abantu bonna okumwanirira mu kaseera akazibu kayitamu. Neebaliza ddala abantu b'ekitundu bonna ab'emasanafu abakyala mwebale kuvaayo ne munnwanirira. Neebaza nnyo maama Nakonde ajje wano bamulabeko mu kamera. Weebale nnyo maama, weebalire ddala kunnwanirira. Disani Mutyaba yakusakidde gulu ku Lwabukedde TV. Ate kampuni ya Vision Group ngeri wamu n'abavujjirizi olunaku olwaleero batongoza empaka z'omulimi asinga 225. Omukolo gubaddeko Prime Agro Farm ngeno ya mulimi Sebastian ng'esangibwa Zirobwe District y'e Luweero. Zitongozeddwa amyuka omubaka wa Budaaki mu Uganda era ng'onatutendereza olw'omulimu omulungi gwe tukola. Empaka z'omulimi asinga 225 zitongozeddwa ku Prime Agro Farm ey'omulimi Sebastian Ngambwa esangibwa Zirobwe mu district y'e Luweero. Omukolo gwetabiddwako abalimi abazze basinga mu mpaka zino, abasazi b'empaka z'omulimi asinga n'abavujjirizi okuli ekitebe kya Budaaki mu Uganda, abakawudayizi abakuleetera akalungu k'enkoko n'ebyennyanja, kampuni ya KLM Airlines ne banki ya DFCO. Amyuka akulira Vision Group Jarvis Ndyanabo yabaddeyo ku lwa Vision Group, ate amyuka omubaka wa Budaaki mu Uganda Jost van Etro yabadde omugenyi omukolo. Basoose kulambula bikolebwa ku faamu eno n'oluvannyuma ne bakuŋŋaana mu kibangiriza awategekeddwa omukolo ogw'okutongoza empaka zino. Amyuka ssentebe w'abasazi b'empaka z'omulimi asinga Dr. Emma Naluyima akubiriza abalimi okwetanira okutereka ensimbi mu bbanka nga lwe banaasobola okwekulaakulanya. Bannaye abalimi n'abalunzi mufube okulaba nti buli kasente k'ofuna okateekayo mu bbanka, kubanga byebyo ebintu ebimu bye tugenda okukebera nga tuzza obanoonya okubanoonyerezaako. Akulira bakitunzi ba Cowdice mu buvanjuba bwa Africa Guido Stevens agamba nti balubirira okulaba nga bannansi batandika okutwala ebyobulimi nga bizinensi. As Cowdice, we are a very proud sponsor and we are very pleased to be already active in Uganda for 11 years this year. It's the same time as this competition has been going on. Yakulira KLM Airlines Rukia Otema atendereza empaka zino olw'okutumbula ebyobulimi n'obulunzi. It's always an honor to stand at the launch. For me, I've done it 11 years because KLM has been a sponsor from the time this started. And every time you visit these farms, and I think it's one of the most interesting part of this competition, is what you see, what the farmers do. Matthias Jumba okuva mu DFCO yeeyamye nti baakwongera okukolaganira wamu ne Vision Group kuba nabo kiruubirirwa kyabwe okutumbula obulimi n'obulunzi. Our focus was and remains to bridge the financing gap, support value chains, and uplift both large-scale agribusinesses and smallholder farmers across all regions in this country. Amyuka CEO Ndyanabo agamba nti Vision Group esakawumbi kalamba n'obukadde 7 mu nteekateeka y'omulimi asinga n'ekigendererwa ekyokutumbula ebyobulimi n'obulunzi mu ggwanga. Abantu abanayuganda basinga obungi balimi. Bw'oba okoze bulungi mu by'okulima ne twongera standard y'okulima mu ggwanga lyaffe, tujja kulaakulanya eggwanga lyaffe. Agamba empaka omwaka guno zitunuulidde nnyo abalimi abeegattira mu bibiina ziyite cooperatives. Twayongeddemu aka cooperatives okukolera awamu. Tubadde ne farms entonotono, kati twongeramu na farms eneneko. Naye kikulu nnyo okulaba nti faamu ezo zikola amagoba. Akubiriza n'abavubuka okwetanira ebyobulimi n'obulunzi kuba birimu ensimbi. Abavubuka kyembagamba kyandibadde kirungi namwe mutunule mulabe nti mu kulima oyinza kujjamu ebintu bingi. Akunze abantu okwetaba mu mpaka zino era n'abalambika ku mitendera egirina okugobererwa okusobola okuvuganya. Gwe kennyini oyinza okutuwa enamba yo n'ogamba nti njagala kwetaba mu mpaka zino.
naye n'omuntu omulala ayinza okulaba nti eno faamu nungi n'akola entry tujja kubalaga essimu gy'okuba oba email byonna bijja kufuluma mu mawulire. Amyuka omubaka wa Budaaki Estro asiimye abavugirizi b'omulimi asinga kubanga batandise okulaba omulamwa gw'empaka zino kubanga zasikiriza ebitongole bya Budaaki bingi okujja mu Uganda. And over the years we see farmers becoming more competitive, bigger farms, more interesting, more stimulating farms, where more is happening. And this is really what we were aiming for together. And this is also something that we as the Netherlands wanted to achieve. Ayongerako nti bongedde okussa ensimbi mu banki ya DFCU okuyamba ku balimi ku buli mutendera. Last year, I think in total we launched different programs worth of over 80 million euros, focusing on the highlands, the lowlands, working with smallholder farmers, with their cooperatives, working with SMEs, building value chains, making for smallholder farmers and bigger farmers and cooperatives quality inputs available, preferably from the Netherlands, but wherever you can find them, making sure that people have access to finance so that they can grow their business as they grow their crops. Omu ku bawanguzi b'omulimi asinga 2023 Mukasa mu Awea ne ssentebe w'abalimi mu ggwanga Site Lugolobi bakunze abantu okwettanira empaka zino. Anja kukozesa omukisa guno okuyita mwenna abali eyo banayita weenyooma vaayo kituyambyeko okulaba nti tuimprovinga farms zaffe okulaba nti zidda ate ku mutindo oba oliawo ogusanyusa. N'abatayitamu omwaka oguwedde tubasaba opportunity weeri tumanyi mulongoosezza era musobola okuyitamu ne mugenda mu maaso. Oluvannyuma omubaka Estro asimbye omuti mu kifo kino. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Ate ye Pulezidenti Yoweri Museveni ayongedde okulabula abo bonna abakotoggera enteekateeka ya gavumenti eya bonna basome ku buli mutendera n'akubiriza abakulembeze bonna okulaba ng'ennyikizibwa. Pulezidenti okwogera bino abadde aggulawo ebbanguliro ery'ebyemikono lye yazimbye mu disitulikiti ey'e Mubende. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Wawura Museveni agguddewo ebbanguliro ly'ebyemikono lye yazimba mu disitulikiti y'e Mubende okuyamba ku bavubuka mu kitundu ekyo. Ebbanguliro lino lisangibwa ku kyalo Kibuli Evuga mu ggombolola y'Ekitenga era ng'alambudde ebyo ebikolebwa abayizi abalisomeramu omuli okutunga, okubajja, okukola engatto, okuzimba, okukola emigaati ne keeki n'ebirala. Abasomerako mu bbanguliro lino okuli Ronald Kiseka, Konatensi Tinomugisha ne Maweji Ewire badde obujulirwa ku ngeri ebbanguliro lino bwe lyabakyusa kati obulamu bwabwe butambula bulungi oluvannyuma lw'okuyiga emirimu gy'omu mutwe. Abadde okolamu ebintu eby'enjawulo mweyeŋŋano oba mwenohabu nga nze omuyizi avuddeyo neefuuka superwoman eyali neekolera jange nenyumiriza nnyo mu jjajja Museveni era jjajja nkwebaza nayiga ebintu eby'enjawulo nzimbye oveni kati nfulumya keeki ez'emikolo gyonna. Bwe natuukayo ne mukolera obulungi nambuuza wasomera wa ne mugamba nasomera ku ssomero lya Pulezidenti Museveni. Naŋŋamba toyinayo munneyo omulala omumpe. Minisita y'ebyettaka, mayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nawule Nabakooba abuulidde Pulezidenti ng'ebbanguliro lino bwe liyambye ennyo okusitula embeera z'abavubuka mu kitundu eky'e Mubende n'okukendeeza ku butabanguko mu maka. Your Excellency, haabu eno etukozeemu omulimu era nzijukira tinajjako wano ku matikkiro agamu naye bye boogedde njagala nkakase mu maaso go nti ddala otadde essanyu n'essuubi ku banna Greater Mbende. Pulezidenti asinzidde eno n'ayongera okulabula abo abakotogera enteekateeka ya gavumenti eya bonna basome ku buli mutendera n'akubiriza abakulembeze bonna okulaba ng'ennyikizibwa. The other refusal to implement UPE and USE mukonesa abaana bamwe, because sometimes we use force
As you know, NRM can use force. Pulezidenti agambye nti wadde enkola eno yatandikibwawo nga ya bwereere naye wakyaliwo abakyasaba bazadde ensimbi olwo ne balemesa abaana abankuseera okutuusibwako obuweereza. People here, and many of you are leaders, refused to implement that. Up to now, there are school charges in primary schools and secondary schools. We knew that if you do that, you exclude the children of the poor. That's what is happening. Pulezidenti era agambye nti yatandikawo bonna basome ow'ebyemikono okulaga ensi nti n'abakola ebyemikono bakola ebintu ebyomugaso. So that's why I said, okay, let me start a really free training center with the government and then show that we can really, you can hear the testimonies of these children. People who introduce school charges in government schools may not go to heaven. Because I have shown you that it is possible to teach children for free, but now this is a more expensive experiment than the other one. Awadde obweyamo nti bwakwongera masomo agasomesebwa mu ttendekero lino. I will add more courses here as you are proposing. Because the plumbing, omuli okukola ebyamazzi, motor mechanics, obwamakanika wano, the one of weaving and knitting. Pulezidenti awadde Kiseeka Ronald ne Konatens Tunomugisha saako mawejjawire abaali abayizi mu ttendekero lino bonna mu obukadde 10 batandikewo bizinensi zaabwe. Ku mukolo guno registrar w'ekibiina ky'NUP mu ggombolola ya Kitenga Baganyire Joseph asaze eddiiro ne yeesogga NRM. Pulezidenti oluvannyuma yeyongedde Kasanda okulamula abaganyuddwa mu nteekateeka ya parish development model. Ayogedde n'abantu saka abakulembeze mu kisaawe kya Mirembe Maria. Members, Uganda is the best investment destination in Africa and East Africa. Muzeeyi weebale. Abasigansimbi basanga obwangu nga bazze wano olw'enkolayo. Ategeeza nti waliwo abakulembeze abatyenyigira mu buli bw'enguzi n'emize emirala nga ne bateekeddwa okulondoolebwa. Abagumiza nti okwemulugunya ku misaala emitono akuwulira era nti enteekateeka zitandise okulaba nga bonna okuva ku ssentebe w'ekyalo okutuuka ku wa disitulikiti bongerwa ku musaala. In 95, I have been telling you, seek ye first the homestead income. The rest will be added unto you. Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Kale n'emboozi ezo kati tuwummulemu ky'ekitundu ekisoose ekyagataliiko nfuufu tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri. Linda ne bino mu gataliiko nfuufu. Bamashehi bagumbye ku poliisi okutaasa munnaabwe akwatiddwa olw'okuvuma ab'e Kampala mukadde. Ekika ky'omu gataliiko nfuufu. Smoothen and protect your baby's skin with 5 new gentle formulations. Available in all supermarkets near you. Move it baby jelly, all day confidence. Naye mukyo abaana ab'amasiga bano abataamatira na nnyange bwe baddayo ne bagamba ti nze nalonze ŋŋaali ti ate n'obutaka mbulina ne bagenda ne basaba Ssaabasajja Kabaka ŋŋaali yasooka Ssaabasajja Kabaka nti watugamba tulonde obubonero naye nze saamatira na kabonero ka nnyange naye nze nalonda akabonero akange tiwalonda ki nze nalonda ŋŋaali Ssaabasajja njagala osiime nti osiime nfune ekika kyange nekutule ku mbaziira. Ssaabasajja n'asiima ŋŋaali n'amuwa akasolya. Kale katweyongereyo n'agataliiko nfuufu nga tuguddewo ne bamashehi abagumbye ku poliisi ey'ewakiso nga baagala okumanya ensonga lwaki munnaabwe Sheikh Abdallah Hakim Mulondo yakwatiddwa. Ono yakulira ddaawa e Mukono. Sheikh Abdallah Mulondo yajiddwa mitundu y'ebwayisi we yabadde addewe nga abasirikale bamusizzeeko ne bamulikiza ku poliisi Wakiso. Sheikh Mulondo agamba nti abasirikale bagenza mutulugunya nga bamubuuza lwaki adda ku Mufti Sheikh Shabani Mubajje ne Sheikh Elias Kigozi disikazi Wakiso n'abajironga nga balumiza okubba emaali y'obusiraamu. Bampambye nga nnyingera ebitaala ne banteeka mu mbuga yange mu maaso g'abantu ne bankuba ne bantulugunya.
ebandeeta wapolisi kati bankaka netondera seeka mubajje neseeka kigozi olw'okutunda ebintu ebisiraamu. Sheikh Mulonda agamba nti yakwatidde olw'obutambi bwazasitika ku mitimbagano kyokka aweze nti siwakumi okulokutaba babbi mali y'obusiraamu era nga yewadde yasibwe ng'agamba nti bino byonna Sheikh Kigozi abinamu omukono. Wallahi ndayira mu wakunzita wawampa kutwa sigenda kwetondera seeka kigozi ensonga z'okutunda ebintu ebisiraamu. Bamasheke batusanze ku poliisi wakiso bagamba nti bwe libanga lyakuba omufuti mu bajji lyakutte ng'agenda akwata buli avayo ku mimiri y'emize gye bo beetegefu okusibwa. Kugenda kufuuka musango ate ng'abeeyambisibwa ba disitulikiti kaazi abaali badde ekyokulabirako eri abo balimu abaawansi. Bwe tetuukiridde Sheikh Kigozi akkiriza n'ekituufu yalagidde abasirikale okukwata Sheikh Mulondo kuba aludde ng'amuvumira ku mitimbagano. So Mulondo tannaba kuwambibwako era tannaba kutuusibwako buvune bwonna. Poliisi ye yamukutte era ng'ali ensonga zonna ziri mu poliisi zikolwako. Seka Mulonda yavaayo mu katambike nga antyoboola nga district kaadi wa Wakiso bwe neegatta bwe nze nga ntunda ebintu by'obusiraamu n'okulaba ng'atyoboola famire yange. Ono amuguddeko omusawo gukono n'erinnya lye nga teyagala Sheikh Mulonda aleeta obukakafu obulaga nti yatunda emaali y'obusiraamu. Siinaayo ebbanga linamala kukamala mu ofiisi, siinaayo kintu nekimu kye nali ntunze era siiriyo kintu kyonna mufuti kye yali atunze mu disitulikiti yange. N'omwogezi w'e Kampala Mukadde Ashirafu Zomvawala atuuseeko ku poliisi n'avumirira abava mu bukulembeze bwabwe. Nga bwe tuwulira nti bataddewo amateeka ga computer misuse kyekiseera gatandika okukola gakomeko ku bantu abafaanana module eyo. Luva Sheikh Kigozi aze ku poliisi yeewakiso n'ateeka Sheikh Mulondo ku nninga amunnyonnyola ensonga emuvumya. Sheikh Kigozi agamba nti kyagala Sheikh Mulondo alongose erinnya lye yatatanye kyokka nga kino Sheikh Mulondo asoose kukigaana okutuusa lwapondoose. Nimba kifaananyi kirimu naye nange ndokulwanira haki yange kuba nwanira ekitiibwa kyange sha abaana bange balabe data musajja yakola kyona yakuvuma bakyala bange musajja yakola kyona okuvuma obulungi bwa umma ensobi yenakoze eri kwogera nti oba kiwadde obujuba n'obutititi bwawe yensobi ekyo netonda. Sheikh Mulondo sinnakuvunaanako nze omusango wenkuvunaana guli ogu kutyoboola ekitiibwa kyange nakunvuma sibamanyi oliwadde bobagulako omusango Sheikh. Bwe yali akulembedde okusala Eid al-Fitr ku muzikiti e Kampala Mukadde Mufti Mbajje yasaba gavumenti egalewo TikTok olw'abantu abasuse okubafumirako. Ekizibu kyatuukira kya TikTok kyononya abantu b'empisa tekuli kirungi kinambula kumusinga TikTok ekuvaawo kubanga tena mukoso. Abudde Muwonge yakusakidde Gulien ku Lwakere TV. Kale ate abagenda okuvuganya ku bifo ebyenjawulo mu kibiina ekya NRM balagiddwa okusooka okussa omukono ku kiwandiiko ekibakugira okwesimbawo ku bwannamunigina singa baba tebayiseemu mu kamyufu ak'ekibiina. Kyokka bo bassentebe ba NRM mu Kampala bagwanganye mu Malaka nga balumiriza bannabwe okubalemesa okusenkana pulezidenti. Ekibiina kya NRM kiragidde buli agenda okwesimbawo ku bendera yaakyo okusooka okuteeka omukono ku kiwandiiko eky'okweyama obuteesimbawo ku bwannamunigina singa bamuwangula mu kamyufu. Bino byanjuddwa Ssaabawandiisi w'ekibiina Richard Rudwong mu lukuŋŋaana lw'abakulira ebyokulonda mu NRM mu disitulikiti zonna mu Uganda olubadde ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda aka NRM ekya Ddondo. That we make you sign a commitment form that if I contest and I'm defeated, I will not go as independent. Because we can use that to block your nomination with the National Electoral Commission. We need discipline in NRM. Okakasa nti ekiragiro kino kissibwa mu nkola bannamateeka ba NRM batandise okulaba etteeka mwe banaayita okuwandiikira b'akakiiko k'ebyokulonda. Okakasa nti buli agudde mu kamyufu ka NRM tawandiisibwa kuvuganya ku bwannamunigina nga beesigamye ku bweyamo kw'aba yateeka omukono nga komisona wa NRM James Kinobe mbwannyonnyola. Nti bw'ojja okuyingira mu kamyufu kaffe signing a commitment form ng'ogamba nti bwe mmala okuwangulwa mu kalulu kano sijja kuyimirira nga independent as part of the condition nga tulaba nakuwa forms zaffe na kunominatinga then along the way tujja kusaba ab'amateeka batubuli oba eyo MOU
esobola okubeera enforceable nga kikwetagisa okugenda okutegeeza ne electoral commission y'eggwanga. Abakulira ebyokulonda mu disitulikiti balagiddwa okukozesa enkalala z'abalonzi zokka mu kulonda kuno era ng'ekyalo tekinnalonda balagiddwa okusooka okutuuza olukuŋŋaana babasomera amannya agali ku lukalala lw'ekyalo olwo balukkiriziganyako bagende mu maaso balonde nga basimba mu mugongo gw'abo be baagala. The electoral guidelines will be given to you. Stick to those guidelines. Abasuubira okwesimawo mu bifo evuganyizibwako naddala ebya SEC bategeezeddwa nti enkola ebadde ngawo eya pulezidenti okuyita abeesimbyewo mu bifo bino n'ayogerako nabo yakomye nga buli avuganya ateekeddwa okukimanya. Whoever thinks is going to be given either a job or money to get out of a race, we are not going to, and you will not meet the president. Because that is breeding indiscipline in the party. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Doy anokoddeyo abakulira ebyokulonda mu disitulikiti okuli Toro ne Jinja abeekobana ne bannabyabufuzi ne bawandiisa abayizi abasoma mu mitwalo 2 basobola okubalonda mu kamyufu. Students of Jinja Secondary 2,580 and put in our register. But fortunate enough, I called Honorable Lieko. Honorable Lieko said, Dr. Tanga, you are my lecturer. I'm the one who did it. But I want to warn you, Kiria. I've heard you are picking money. Introspection. You are a very smart man. That should stop. Robin Anantale, yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV. Katoyongereyo ne poliisi ekubye omukka ogubalagala okugumbulula abawagizi ba NUP abakedde okugumba ku kooti ko n'okuggala ekkubo nga balaga obutali bumativu olw'abannaabwe abakomezeddwawo nga bano bavunaanibwa emisango omuli ogw'okukuba n'okuwamba ebintu bya munnamawulire. Bano basoose kugaanibwa kuyingira kooti. Zigenze okweyasa 2 ez'okumakya nga batwala ebyamakomera bamaze dde okutuusa bakanyama abapulezidenti w'ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine okulira Kirawo Kivumbi Mugumya Gaddafi ko ne Grace Wakabi ku kooti okuddamu okusomera emisango egy'okuba bannamawulire bebanyagako ebyabwe bali mu kuziiga emmanja. Eno ebyokwerinda bibadde binywezeddwa era nga bakira buli ajja ku kooti basooka kumwaza era nga batalinayo misango ko n'abawagizi ba NUP abasinga tebakkiziddwa kuyingira nga n'abasinga bakira bagumye ku luguudo wabweru bwa kooti. Oluvannyuma abawagizi ba NUP batandise mpola okweri omuguju nga n'ekiddiridde kuziba amakubo okuli eriva mu kibuga Masaka okwolekera ekijja bwemi era gye biggweredde nga poliisi bakubyemu omukka ogubalagala okukakanya embeera nga mu kanyolagano kano waliwo abagombeddwamu obwala. I tell this man, the DPC said they should arrest him if they are taking photos. Oluvannyuma kooti etudde ng'ekubirizibwa omulamuzi Abdallah Kayiza nga wano muwaabi wa gavumenti Michael Akosase ategeeza oludda oluwaabi lwamaze okunoonyereza ku misango gino nga bavunaanibwa basanye batwalewo mu kooti enkulu batandika okwewozaako. Omulamuzi Kayiza azzeemu nate okuyitira mbawawaabirwa emisango egyavunaanibwa nga bwe kubadde n'ogw'okubba essimu n'ejjampa wa munnamawulire wa Radio Simba ategeerekeseeko erya Margaret ng'ono yategeeza nga bwe yakubwa wamu n'okubbibwako essimu ye avunaanibwa bwe baali bamubuuza butambi ki bwe yali akwata ng'akweza essimu ye. The 18th day of May 2024 at Manda Village in the Rural District, robbed Gayondo Margaret her green sweater. Round 5, the charge of simple robbery, contract section 266 and 2671 of the Penal Code Act. Bannamateeka bawaabirwa okubadde George Musi, Samuel Muyizi ne Luyimbazi Nalukoola bategeeza nti bino byonna byabufuzi naye nga byetegefu okutandika okuwolereza abantu baabwe. Bagamba nti abantu bano bonna abasatu bakozesa obusa okubba esweta. Emirundi mingi nnyo bayinza okugamba bwe batyo oludda oluwaabi
nti lumaliriza okunoonyereza naye ne bamala emyaka emirala ng'esatu nga bakyali mu makomera. Bano awamu n'abawagizi ba NUP bavumiridde ekya poliisi okulemesa bannaabwe okuyingira mu kkooti n'okubatiya gaasi nga badde teyeetagisa. Bw'olaba nga kkooti tekumala osobola n'okulagira ne tugenda mu kisaawe. Lwaki abantu obagoba nga bazze ewaabwe? Wano abantu bonna balina okubaawo emisango nga giwulirwa. Weesanga nga poliisi etaddewo ekibuli ky'amaanyi ekubye abantu emiggo, abantu abamu leero babakutte babasibye. Ffe tetugenda kutiisibwatiisibwa. Bwe tuba nga twogera ku bintu eby'amazima tewali muntu yenna agenda kututiisatiisa. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Ate abaana bakalidde mu kitaabu omukuza gwe balumiriza okulemera mu maka kitaabwe ge yaleka. Bano bamulumbye ne basiba sengenge okwetooloola ettaka asobole okubaviira. Bibadde Kiwenda mu Wakiso. Muzeeyi Akim Kibuuka omutuuze w'Ekiwenda mu Wakiso yakiguddeko bamulekwa ba mukulu we bwe bamulumbye nga bamubanja ebintu kitaabwe bye yaleka bamulumiriza okulemera mu nnyumba n'asalawo okuwasizaamu omukazi. Taata waffe oli abeerawo n'afunirawo omukisa n'afuna omukazi we gwe yajja eri mu muzigo e Wakiso n'amuleeta mu maka gano. Bagamba nti kitaabwe Abdul Migadde Kyeyune yafa mu 1980 nti yaleka abaana 17 era Kibuuka amaka mwe yeremeza ng'egaali amaka gaabwe amakulu. Maama baffe bonna baali mu maka gano kubanga yawasanga abakyala ab'enjawulo era yabeeranga n'ebibanja eby'enjawulo. Agenze ku poliisi tuwawaabira titumubba naye ng'ekintu kyagamba tumubba kyaffe. Bagamba nti muzeeyi bwe yalaba bakaaye yabawaako ebintu ebimu kyokka amaka n'agalemeramu era nti n'abawabira ne ku kkooti y'okugombolola kyokka eno baavaayo ng'asuubiza okubaddiza amaka gaabwe naye awo we byakoma. Bwe twakkaanya n'atugamba ennyumba ya muto wange nagiwasirizaamu nnyammwe sirina bwe ngenda mugobamu. Kati olwaliro basazeewo ne bamulumba ne basiba sengenge okwetoloola amaka gano abaviire. Abatuuze bakuŋŋaanya okulaba ogubadde kyokka bamu bawagidde abaana bano okubanja ebintu byabwe. Abaana babawe ebintu byabwe ebyo ebintu si byoyo taata bya taata waffe yafa. Muzeeyi Kibuuka alabye guli gutyo n'addukira ku poliisi eze n'ekwata bamu ku baana n'ebatwala ne muzeeyi ono bateesezeeyo. Eno muzeeyi Kibuuka abuulidde abasirikale nti gano maka ge ng'ebintu by'abaana abo byonna yabibawa ne babitunda. Ebanja ekimu bakitunda n'amasanga n'amwandu yakitunda. Ekyokubiri mwekirimu oli kunabbanga n'enkwata n'omugabo gwange gwe nafuna ku kitange nagwo ne bagutunda. Ebyo nga biri biti abaana n'abazzukulu b'omugenzi Maria Nakanwaje bawuniikiridde we basanze ng'ekikomera kye baazimba ku kibanja okuli n'ekijja kyabwe nga kimenyeddwa. Bano olutuuse mu kifo kino bakubye emiranga n'ebiwoobe ebisombodde abantu nga balumiriza nannyini ttaka James Sekito okubeera emabega w'okumenya ekikomera kyabwe ekiri ku ttaka eriri e Wakaliga mu Zone 7 mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Embeera ewaliriza Rasisi wa Kampala Jane Muhindo n'abamyuka be okusitukiramu era batuuziza olukiiko wakati w'ab'enju ya Nakanwaje n'Ekito gwe balumiriza okukoona ekikomera. Kitaabulidde Rasisi nti ettaka lino lyali lya kitaawe era nti lyagabanyizibwa mu booluganda nga kati tamanye engeri bantu bano gye baali essenzaako. Nali njagala bave mu ttaka lya brother wange. Kino kijja abooluganda mu mbeera ne bamwogerera ebisongovu era nga bakulembeddwa Mariam Nabukenya basabye ab'obuyinza okubadduukirira. Jamada Semanda munnamateeka wa famire ategeezezza nti abantu be balina obukakafu nti be bannannyini kibanja kino. Ng'alina omwami gw'alaga nti musiraamu yamuguza ekifo ne mugamba ne tuwandika n'ebbaluwa n'ejja oyo owa chairman ejja ewono nga tumugamba bano bali beetegefu okwegula oba batunde baguze omuntu omulala ngaawe ekibanja. RCC avumiridde okumenya ekikomera ky'abantu awatali kiragiro kya kkooti. Agula ettaka olina okwewala okugula ettaka eririko emivuyo.